Neongerokuaniriza irano kuwa zagwe ya cha achi kumide ku STV Mbuga ya tucha agenda dela maso nomkoko na Joseph Tamale Mirundi batunulira ensonga ya ba police anesa ku yabaitibwa ya Exodus ya tandikiwa mwaka gwa 2007 neinga wetuogerera mwaka guno kwenyine nga tujivake nensonga omwako gwedde basa spendinga withdraws obo kujja sente zaabwe zibali balina okujja uli mwaka then mwezi ogomukaga omukulu oyo Wilson Omading ya gamba nti waliwe ebyensonga ezali zitagenda maso mweyo sako neba contractinga a company emwe kola oba audit okuditinga then neba gamba ebyavayo byonna babikwasa akachika akenja ulo mu police neba gamba nti mu masa o maybe withdraws zijagenda maso mkuku na Joseph Tamale Mirundi ya jikonkludi na gamba nti President Seven I know kuvayo na teka musake musente musake yo bila bide bili yonye ni vadewo batandike nechibia kubasa hako nungi ya jene chigende ni wakilichirungi tufute kunsonga ya polisi katude kunsonga ya masanyalaze tuchimanyiru watu niti umeme yevunanyizi wako okutambuza masanyalaze mugwanga elama mwaka kwa 2018 bafurumia polisi jetu ita electricity kani ya vimanyi Obiga kania. Bumulaba ngatude mu parliament kwao. Nuga nti alina cha manyeo. Bumulaba obiga kania. Minister wa Internal Affairs. Obiga kania. Zai soko kwa yeye. Tude ku nsonga ya masanyalaze. Police eno ya electricity connection police. Yatande ku mwaka gwa 2018. Eranga yali yakutambulira ko ddala emyaka egiwerako ekigendererwa kya polisi eno kya polisi ya government yalina ekigendererwa eky'okutambuza amasanyalaze eri bannayuganda bonna eranga waliwo nti buli mwaka we guggwerako bali balina okonekitinga abantu emitwalo 30 naye nga bali bakwagazako ekintu kimu kyokka kusasula emitwalo 2 egya Uganda programu eyo weyimiriziddwa mu mwaka guno gwa 2022 nga bakonekitinza abantu abali mitwalo 24 n'ekitundu plus. Abiri mwena n'ekitundu plus. Naye nga amawulire amapya agaliwo gali nti eriyo abantu abasasula ssente gy'emitwalo 2 naye nga tebannabakola kikufuna masanyalaze. Naye omukulu ayogera ekitongole kino Mwami Peter Kawuji yavuddeyo n'ateekawo ssente ez'enjawulo ezeetaagisibwa gwe. Okusasula singobere ya galofuna masanyalaze ago tegachi ali ga bwerere olwensonga nti project baji emiliza olwembera ekirwadde kya COVID-19 so sente ezali zino okutambuza project eyo ba police eyo zagenda mu COVID-19 task force okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 kati gwa taina muti ojja sasula sente ziri wakati wa milioni 2 ne mitwala 3.8 mu kasanvu mu bina mu nsanvu mu bbiri then kijja kwetaagisa okusasula inspection fee wa emitwalo 4 mu 10 mu 3 tukitegedde so ensonga eriwo eri nti eri abantu abeemulugunya abasasula emitwalo 2 nga tebanayimiriza polisi eno kiki ekiddako mpo na Joseph Tamale Mirundi wano wogiramu omukulu Kawuji soko muveeko tudde ku bano abali mu kulaajana abantu basasula sente zaabwe nga polisi tennaba kuyikola what is going to happen do you know how many companies do we have umeme is involved lulo electrification gundi nayo jeri eri eno nga kunuzia ate tuina nereya ye yoruro electrification yes kakati byona byali byachibi President Museveni yateka manifesto ye nti nga amasanyalaze priority kubati Museveni talimba but his problem ti ababbi ba Uganda basasanya ebintu today the most important department in the government would be the planning authority. Yengubi ya plan. Nese kaba kubuza nti planning authority ekola ki? Aba finance baagifiisa. Kubanga planning authority bwekubuulira tejja kubba. Yeyina okutegekera 5-year plan. Kati what the ministry officials do? How do we steal money? Don't follow kiri boze chipeche ba mwe planning authority ba genda ku job petrol station zone zino chibuka yes chipeche ka chiba no that one would give security matter and environmental matter why na babuza mu security singa bugera ku machine bo cha petrol station yeso
muina kapasi ezizikiza nga akatale kaka nekagwawo nga mutunudde bwe muti esoke tuvaye tude ku nsonga y'amasanyalazi kakati pulezidenti neyeewola miliyoni za dola atano nazikuba muleyo nga waliyo tuli agenda ne waliki olwo gundi muloni byaliyo ate gidudu yatiyo munyo nja kuba gidudu tajja kudda gidudu nja mukuba muina ku rikodizi nja kusaasanya wogeule ennaku nga satu balunde ndiweereze mu video akalimukokuba nokakuemira kutaka tetwagala kuzanya all of these problems you were seeing nyamu saying we are lucky nyamu not a man nyamu sevenist tulabanga ko bus kakufiraka zisambala bus nza mu sevenist bwava mwena ali mukumacha bwava mu government tuunda pamu zenda mwena najja kulera mwana kasaba mutwala mu nursery yikishu ngo kivamu ntima wafu kiria kagani kugamba te president te twali funye bizibu bino bwo bwo ndi atukola we wouldn't be panicking why because at this time all of the old manifestos objectives would have been realized by now ndi president Museveni yagamba amasanyalazi priority ne wala milioni yako atano basasanya amasanyalazi nakweze yateekawo ttiimu egenda enyeenya ku miti gy'amasanyalazi nga gyali bwenkuyege endala mifu endala bagiwangawo ne bagaa ntikola ne badduka ne bagenda endala basaba ndala bagakolanga ne gakoma mu kkubo kakati agakobye mu kkubo tegalina gye galaga kubanga tekatuuka mu kibuga eyo yereya yereya oyo omukozi naye mulyagonjo naye tujja muvunaana yagenda n'akola lipoota kuleya nga babye sente empisi naye ngomanyi kyabakola abye dola emiliyoni emu size biliyoni satu kitundu nga mulyagonja mu lipoota yamusasuza miliyoni ana mu ttaano gwengoga nti amupanishinze mulyagonja tujja kumufuna ago mawulu gaffe mawulu mu gavumenti enaddako those who abused the offices n'omulamuzi wa corruptionnaye tudde kuntumaliza ensonga y'amasanyalazi ate awunya okusinga ono mwabuuka omusulo ne mujja mubuuke ne mulinnya mu kinene Nakalima awunya okusinga ate mulyagonja mweddira tetumwogerangako mu pulogulaamu zange kaakati sente ne bazibba sente za leya bazibba Museveni sente zeyaleeta miliyoni za dola atano bagamba kaakati bino byonna nga babagamba nti pulese gye ne baleeta kawujjo kyamutwala Museveni abadde anegosiyetinze miliyoni ebikumi ebi eza dola kawujjo ne bamutwala n'essirani ly'okuva mugundi mu Kampala seka kawujjo yabonyaabonya abantu mu seteka kawujjo nendowooza kawujjo ngaffe bannamawulire nedda sooku nindeko ngaffe bannamawulire naffe tukola checks and balance okay mu KCCA eyo omuntu gw'ensinga okulaba nti akoze kawujjo simuyinako sport name yogera nga ebyobusiru a public relations officer, a manager. He really performed his duties as a PRO. You cannot be a pilot. Tony pilot. No. Injana yugere kini. Kawuju kagenda konereye. Kagati kawuju wamu hayalinga. Agende mu umeme. Bete kekera milioni za Museveni ebikumi ebimeka. Ebina. Kagati baso kabate kaya. Mwewandise. Museveni sente yazigana. Umeme teriimu. Musente miliyoni ebikumi ebina era noyo gidudu aziremesezza bagamba tebajezireeta mu Uganda okujjako nga babbyeko kati nga Museveni bamusalidde amagezi 1% egende muweme Museveni bamukolera ripoti ebintano abasuma baayo abamanyi abasumira mu mweme abamanyi kakati bakkirize ekintu kimu sente tezaagenda mu COVID. The money that we are expecting a percentage of the $400 million that Uganda had managed to borrow from the World Bank, $400 million has been frustrated by the bureaucrats in the Ministry of Finance. Kagati ate president bwe yabagoba muleya atuli agenda oyo muloni oyo mukazi kati agiyo kati kitutu naddira akawala akato kagunde
kamutibwa nakateeka yo ba ayitiyo mu bunyazibwe kagati ate Museveni nakagana kagati polepole mweri muleya nti ono yingini ya gundi yingini ya rutwama bantu sibamwagala yingini ya rutwama izana yingini ya amenye byamasengeza amanyiki kati bamuteka kukana kawala oyo omukazi yamuteka kukana kawala ke bwaguru muzeyi nakagana era kati bali nze mbulu twama Rufama gundi contract ye gweko mukati tajija tajaji no yo yezo butasange kwao yezo butasange kwao mukati gwechitu ne muzai nae mugezi yababuza yabuzo yo mukati nae bwa kana akawala kaje wakatu of all the senior people mukubodi ero leta kano era kano kole gomesire zimukankano wali wali yadukira mutoyi wali wakitutu museta usuri yadukira mutoyi nge embiro zimuita muku masanyalazi kani nebiyo masanyalazi embimanyi the money that Umeme was expecting is not coming why the $50 million was stolen the second part of the money that we are expecting to use for electricity transmission to the villages the $400 million has been frustrated the president secured this money ntizija kumuyamba mugundi mubyala chemba gamba nti olwalero singa president Museveni a million echama sanyalaze kubyala ebikumi ebina kyatuuka what type of people are these why do you now complain about Bobi Wine because Bobi Wine whenever he goes what way is Bobi Wine exposes them asango bududa wawo nga sente bazimba everywhere he goes in addition to police tear gas together it's chikakodio okumisa mu byalo bano iyi police muisa mu byalo bamulabire ddala kakodio police ekirimu police ekirimu nyu anti ba planning aba police what they didn't know Napoli ya njaba sechu sirema kanemu. Mzemirundi miso temujizanyi sama. Awa sanyi wa nipaji yangu kuwandi ikamaji. Nga abantu wa komplini. Ndona. Amaji abantu wa wandi ikasiba awa no. Bajia na bo. Abantu wa komplini. Mwandi kaba polisi. Na hii kaba sente bajia na zo. Waluwa inaka kade. Kozi mwini mwaba kore na Museveni. Museveni izirake mwani. Miso ya yamba nyo polisi. Have we heard about Museveni more than an intelligence, any other intelligence organization? Kubanze, tewali w'omuntu asobola kubuulira president kitufu kiri ku ground. Why? Intelligence is never ali baziwambi. Usually, binanga babiwambi. Kibula kyagulanya erige salinga ekibiina ki without a detection from intelligence. Kuzeta mara singa. Therefore, banze amasanyalaze ako, mukirize kitufu. Amasanyalaze ziri sente ze baali basuubira tezigenda kujja, teziriiyo. Kakata accept ya gala masanyaza asasulechi asasulese je kitufu era no mukuru ka wiji yagambye njabo na bali basasula sente they should opt for new policy eriwo kwesasulira masanyalaze mbabulira inspection ingeni ya rutwama nechino chigenda kugwa chitamba president atuyambe waya za masanyalaze zibakozesa za copper zachi za alumini ya muzu wangale miaka 5 mayumba kakwatu muliro Echo china kwa bwino? Yes. The wires they are using. These are not copper wires. These are aluminium. Aluminium can not try to for copper. I don't think copper bamutwala bye. Susubira if they can do that. Nakati waliyo containers satu mu revenue authority zili yao. Ezili mu aluminium gundi. Miso is everywhere my friend. Enyaka aluminium wakoba kwa sama sanyalaza. Aluminium awanga life span ye ya miaka 5 inyumba ikuwa tomuliro ikitegeza unless we get people who inspect these that wires that is very dangerous in terms of tamale chochimanyi nao go kakati originally mutulera ini ya masanyalaze enkadde obunene volume je yali ina ne yo lwalero zili ezali omukaga waya nga kiba kinene bwechiti ne volume ye nyine bakichusa go manje kitegeza Umanye olugundo olwo kyerutegeeza. Olugundo okulubbako kayinki kamubwe kati. Umanye sente omuntu z'ababbye. Kagama azibala ne sickness y'olugundo. Ye tebamubba. Omanye nti omuntu okumuga nti zijja kuba yinki ezisatu. N'akubbako yinki emu. Ku lugundo okuva eri e Makindi. Umanye sente z'abakubbye gw'obungi. Ziba sente mpite. Yes. N'egundi ne waya z'amasanyalaze bwe ziri. Sickness bagibba. Oba tabidde. Ate wali.
kubanga you need an a qualified engineer engineer bakuba mukula baleza wawe omuchala jwaro omuchala yanyumiza omuchala ono wekizimbe bino byagwa kuyo muchala wane makindi nali mulaba nnyo chala ngamuita munu mugundi muchotala aina bifana nyimo no binje nye byapwe aliko ne president is a brown igun nga alinga muwalabu yani muchala elinya ndiye ne nechifana nyao ku nkulungo awe bungi awe ne chibuye ngati yagenda nana ba president the president namusubize ebintu binje bali ne batigena agambi mu asente ndi kamwaize ba mwai Eya akugamba ndiye bizimbe byokugwa yali chali deliberate okakasa bali baganti afuna cha sente nawe mube mugende mutabule musimite mutone bizimbe chango nemu za nedda nedda netwe awusigenda kukiriza mzee tamara awunedda sigenda kukiriza no one can predict people's lives to that extent ogambi ndi program mwe naye katumike shinge orujalo lubadene kasoro rumai utalo wasapo minister olumai abo go to them recordings ngabawa clarification ka it was a frame up case abaso musakale bambya masasa asatu yavawa kasoro na jamu saidien laba bwebala kidde bamute ba implicating kasoro and these human beings are recordings miso has the recordings explaining the real issue iranzene unya kasoro kasoro namuyambye nyi what kind of country we are kasoro a human friend the recording is would kuleti ebul nga bakunyonyora what happened in Rakai the DPP is heavily involved atama masimu gabo konene nga kwata gona yuzaitamale yasonga mpamunyo kija jogira kolo kubira ne shatok na ye don't wear the policemen online to steal money from their juniors. Where a boy is beheaded, omutwego ne bakutwala mu parliament. Kada kaba mugobe bamusibisha mukomera. Where you can shoot a man deliberately to implicate Kasoro, which country do we have? Nze ne unyati wali mulokolewa. That's why for me it's Zambia chintu changa biri. I am a strong believer in witchcraft and I'm writing another book. Eriye chirie chaso kana wandika. The role of witchcraft in Malaysia society. Kasogula koti nokola chino okola chi. Ngatunda ku mob justice obanga tunda ku dogo. Kakati zode emaji. Obulokole butu yamba chi. We are the balokole. Mombera jete. When you ask people, when you say abakole ngudo you receive mulokole ze in charge. When you go to church, you will see the many people barukole. When you go to prayer, these are barukole people. So, is it real barukole or they are hiding in barukole? If there is a real barukole, I rather go back at my traditional religion because whichever church, at effort to be called heavyo. According to your submission, the Tamale Chintu Chesinzo picking up church aluminium, or Kumanga aluminium, as upgraded ammunition. Yes, that is very dangerous. I'm going to follow up. One of the explanations that we said, one, Bazi Zimbabwe Mani is again the point insolence is a slave. Bazi Zimbabwe Mani. And the insolence is in a capacity, or kept at deputies. Ndi mwate kama semente pate mwate kama ekyo kubira kiri important ettaka tebali pima ekyo kusatu emitayimbo gya Uganda jiva mu kasasiro scrub omutayimbo okuvudde mu scrub waliwo chemical gye baguteekamu okuwangala but this is already scrub kakati scrub bw'oguteeka guba expensive you rather ogundi how omusogwe ne temulaba scrub gwe batwala muwuguma emitayimbo gye mujja scrub Why are engineers? Why are you somewhere feka? On the own to be informed. Nti kasasiro oyo uyo scrap yakadiwa da. Chiakadiwa ne chibwamu vali yacho chibyola baba yola nga babitwala mu gund. Mu another gund. President ayogera naga nti why? Tuina obutale tuina iron ore kabale ne gende mulira ayogera. When will it be exploited? So,
Society of which we go like Wedi. Nti, Marcos and a program Wendala, where you invite professionals. About doctor and Vajabatron Yanjaba Mwanji, COVID Yavaku, Bam later. Kulimba Bantu. Hey, hey, I'm to prevent COVID. Anti Kugamba, Tibari Mbavantu, Ntibamu Janjaba. Mkuzo yu wakatu wakalinga bukwe, na fayo ni bayimba ni batena mbubasibu de. Dokita mwanjo ni fayo ni ngalabiza. Kakata ba mwasibu langa. Dagali yali awe nyanga COVID duli mwanje mwaliteka wa. Where did it go? We are using a magician? Chiri po chiti mzeta male. Yes, duli mebasibu langa. What you do? Wakirize mulago notubulira bitande biliyo no lya sente gundi to tujejembera okujejemba omuganda kiba kya kuvuma nemuzaita male enjogera jokira memengwa is to neda muzaita matugene pole the way you the problem where you originate the public ngiri jogira mtu ngagwa ina following ene oina kukakasa bantu ti COVID-19 wali that's what I na yebo da mubonu anti tuve mwene video castigating abali ya sente COVID-19 muchi manyita abantu abali ya sente na yetu ve mu mbere yo forget about the money let every of us but when people hear you talk like that but the variant babera bagumuntu manisete baziria so there is no COVID for twakulira nga bakuganti nkoko emala mubiri enaku musanvu why enkoko zali ntono mbwa te kuojiria nge enaku musanvu te enaku akaikokwaza kakati ze what I'm doing to myself is clear bye batugambi okulia bwembiryanga sina ndwala. No. Let me eat them. Let me use them. Era in fact, it's right about that in a factory. The factory is our Zababi. Ntibadi did a content, a heavy into a view, everywhere you mean it. The two for no factory, every color, to give to schools. Wakakati mwina contradiction. Mwaga amba COVID mwenji nyaba na tibajia kusomu. Kakati wumazo kuba sente za TV na radio. Kati mwaga laba na wadeyo wa some. Public yera bilezi no sente za mwaba. Kakati ati, kakati COVID ya wende wo. That's why I'm telling you, the short-term strategies, tiziko na kuchindu. Me, I don't use short-term strategies. I'm stressing one point. I now have a large following. I'm the most recent two person in this country. I know. And I'm even if you for the two said, what I'm telling you, COVID munji nyo. Chitufu. Nyo. Chitufu. In fact, tu is okubanga tu inalizizi tensi. Chitufu. Kubanzi insoma. Anti kwenye mbengendo kugamba, anti kwenye mbani batu itinga abantu, neidi abantu haba ina resistance with high body immunity. Ata akuma uu. Nebano kasachi kuwa tango inamu endu wade, nilangazi pressure, sukari, bichi. Sukari, bichi. Nani communication. Anti chengbuta, nungutua. Baku kamiye nti, boli mluwate wanjofu note vika. Nsine sikuluma katonda takuwa malaria. Bobu tuwa guwagwao. Haa, bobu tuwa guwagwao. Nungu tuwa kutambu. Na ye, chinyega tunyonyola abantu. So, therefore, that nobody needs to lecture about me. This is what I've been saying. COVID is real and rampant. True. At the same time, baziba. Kakati tuinafu. Netu lekira wakabi la mataga isi. Fetu tetubida muu. Let everybody become a doctor. Nzizi nsoma nyo. Na bagamba. Ndi wanu uvu testing, bade ngambu mchala uli, wanu mchala anguziza bubaisi wabana watu. Ni muka ndi mbuwa gala mungu. The moment, ulio mungu kuna nikuta testing is an indication that you have. Chitofu. Loss of test, loss of smell. Yes. But did we get this information from our national task force? No, we are looking for information. And where we have a following, fetuli balunzi abatalundira mpera. The balunzi bempera have disappeared. They are nowhere to be seen. Why? For them, everything is money. So where did the balunzi bempera go? It is imperative for us. And this is the basis why people listen to us, to pass information freely to them until they are apprehended by another government. Well, wow. Yes. Jayden, ekizibu tuchifunye, netu genda njako kubide simu mwike yo, wabado yo gira kunsonga zeze moto kugamba wabule moto kano wabawo bitagenda bulungi. Kunsonga yo. Ngenda jigo verida. Alwakade. Moto kasebo bama nyino zichi usalanji. Baina hapa na mzini baaloi. Kanso kenchi gobele wike, jatu jabatu soro kubanga chitujeta. Kwa tujua kubanga kutanikire mbuku. Lenga, ensonga ya masanyalazi mwabate mwe mulugunya. Aletengu misati mbalageko babaji.
Ekiriwo kiri nti mulina osasula ssente zaateereddwawo okusobola okufuna amasannyalaze. Ekyo tukivuddeko jende ne kusuubiza wiiki ejja. Kawujjo kamuyambeko as a mass communicator. What is should tell the people? We have now the original cost of 20,000 is no longer in the force. Because the resources we are expecting baasitwala mu COVID. Okay, give an example. Therefore, those who cannot afford the new prices can come, we refund the money. Which means those who want, who still capable of getting electricity under the new arrangement, nebo baganti, temuina records of whoopi, toinja kutani kaganti mujetu lave. No, which records did you have? If you had the money, got the money, what plans would you follow? Katibaga loku bemitwale jenevi, kubaba mani. Too many people abawa yemitwale vite wajia kujia. Katika ujwazinga. Nti it is up to you. We must check. No. Once somebody, didn't you have a list of the would be beneficiaries? If you had the money. The problem now is that the money. Yagambye they should notify them of the new changes ezobeera bakozeewo either bagenda ne balindirira mpaka kifu yes kye mulina okumanya omuntu omutufu yaligambye so kati mulina kutuulawalowooza emitwalo ebiri ekyo kiki kifu yes kakati yali akolera ku bina ebiriwo kuba gye bali ekibiina extension yali yakuyamba banaku si yabagagga kakati abanaku bavuddemu kakati ayagala kiri omwetegefu okuleeta sente miliyoni mmeka miliyoni bbiri n'emitwalo nga asatu yes. Tetugenda kuba nga tusukka waawo naye nga njagala obakakasa nti mbadde balayi balungi okuva bwe twatandise STV naye lwaki oganye omusajja ono muyamba ow'enkumi esatuesonga akadde katulinibamabe baba emmotoka baajiba nze kakolero ku lw'obulungi naye nga gonde yabba emmotoka tawona enkumi esi baba emmotoka kankukolere gwakubya essimu mumutima mulungi ensonga ye ngenda gikuberera genda obuza omusajja oli owomwana yali yekulula nga ttimba akyekulula yali agandi muliranwa wa muloko namuwa eddagala lyabwerere yamagi akatuto yamagi agikasuka ebweru olaba omwana akyekulula kati ttimba yali akuluza omwana ali amagi nazirika ensi yamweyo yatabu mbana njagala obasibira waneno amanya nze Simon Chris Makanga mubere bulungi mpaka Sunday.